President ekisooka twebaza Katonda nti akyali mulamu era nti asobodde okubanga tebamufuna kumala myezi 2 kubanga ekyono kiraga nti bana abasajja si bagezi nga bwe balowooza kuba ne security yaabwe babeera bagiwaana bagamba mu ntaso akwekweka mu Uganda ne batamufuna naye olabye President asobodde okubeera nga tebamufuna munawe kumala emyezi 2 okutuusa lwasazeewo ye okuva mu Uganda okukola emirimu emirala egimwetaagisa okukolebwa mitala w'amayanja. So nga boolabye alese Deputy President Lina Zedriga mu mitambo gy'ekibiina era nga ye acting president mu mbeera eyo era nga ssemateeka waffe bweragira nti president bw'anaabeera nga tali mu ggwanga kumala akabanga alina okulekera obuyinza oba obuvunaanyizibwa omu ku ba deputy presidents asobole okutwala mu maaso obuvunaanyizibwa bw'emirimu gy'ekibiina. Tumusabira era tumwagaliza birungi byereere ebyo gyagenze okulaba nga struggle egenda mu maaso kubanga nga bwe mumanyi tulwanira wano naye ate tulwanira ne mu nsi yonna yonna okulaba. So president ebiseera ebimu abadde ayogerera abantu ng'asinziira ku mitimbagano oluusi ng'abeera mu nkungaana ez'enjawulo ng'asinziira ku mitimbagano still naye ku mulundi guno asaze ogenda physically abeere n'abo abantu butereevu abanyonyole ebigenda mu maaso mu Uganda era ekiseera bwe kinaaba kituuse akomewo Uganda era tujja kumwaniriza nnyo tusobole ogenda mu maaso n'emirimu gya struggle. No bana NUP ekisooka kubeebaza olw'obuwagizi ate n'okwebaza abo abantu abasobodde okubeera nga bakuuma president waffe ebbanga lyonna lyonna nga bwe tubadde tubagamba ebbanga lyonna ffe tubadde twogera naye nga byatugamba atuukirira abantu ba bulijjo n'atuuka wano abantu ne bamusuza n'agenda wali n'afuna ekitambiro ky'emisa n'ayingira ka restaurants akamu ne bamuwa emmere oluusi n'abapoliisi b'abamagye ne bamulaba naye ne batamuwaayo munange ne bamugamba omanyi ki kati kino ekitundu kiveemu ogende mu kitundu kiri kubanga wano waliwo ttiimu gye basindisa okukunoonya n'ebirala bwe bityo. So n'asobola okubeera safe mu mbeera eyo. So bana NUP mu ggwanga lyonna lyonna tubeebaza olw'obuwagizi olw'essaala n'okubategeeza nti munange nsolo ku kizigo kweri bagende mu maaso n'okukola kyonna kyonna kye beetaaga okukola ogenda mu maaso n'okutwala struggle mu maaso ey'okwenunula n'okulaba nga buli omu muffe akola kyalina okukola. Mujja kulaba activities z'ekibiina zijagenda mu maaso nga bwe tugambye wano mu Uganda ne bweru w'eggwanga yonna yonna president gy'anaabeera. Nedda president talina musango gwakoze oba gwalina lujimu yennyini badde gamba ebbanga lyonna lyonna nti tebamunoonya okutuusa olunaku lwaki bwe mulabye nti waliwo omuwala ate law intern gwe baasibye ku university ku kooti egulu mbukubanga yakuba akafaananyi akaali kalaga omusango gwe batedde ku president waffe ate ne bamusiba oyo omuwala. Tulabye ne information endala nti bamwetaaga mu kooti ajumani n'ebirala bwe bityo naye ffe kye tumanyi talina musango naye ate ekyokumuteekako ebisango ebijweteke si gwe gugenda okubeera omulundi ogusooka okimanyi bamuteekako gya treason n'ebirala bwe bityo. So kyemanyi ebyo byonna gyebiri naye tebimutiisa kubanga kimanyi nti talina musango gonna naye banakyemalira kyebakozesa Dr. Besigye kati bwe twogerera ali mukomera tulina bannaffe bangi nnyo abali mu makomera olw'ensonga ezitategeerekeka ezitali mu nsa kubanga tebakola musango gonna. So ekyo tekimuyigula tama tekimutiisa na lunaku n'olumu ajja kudda era ajja kudda mu maanyi tugende mu maaso n'emirimu